tuwulire kiki ebyawandiikibwa kye byogera ne Katonda kyayogera ku mbeera ne mu budde okufaanana nga buno. Waliwo okutya kungi nnyo mu bantu, abantu nga batya ebigenda mu maaso n'ebifaanana bwe bityo. Ndowooza nga ffe abakkiriza Kristo okubeera omulokozi waffe era abasoma ebyawandiikibwa ebitukuvu, ate ffe twali badde tetutya, wabula twali badde tutunuulira okutuukirizibwa kw'ebyawandiikibwa n'okuba nga tweteekateeka olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ekyawandiikibwa kye njagala okutandika nakyo wano kiri mu kitabo ky'Omubuulizi, essuula esooka, olunyiro lw'omunaana n'olw'omwenda. Abatuulizeeyo ku mpewo tulina Yonasaani Kizitombogo, omuweereza wa Katonda olw'ekisa kya Katonda mu kkanisa ya Kristo Empanguzi Namugongo. Buno bwe bubaka bwaffe obwaleero ku Sande. Tumanyi nti gye muli awaka mutaddeko muteze mu ngeri yonna, abali ku YouTube gye muli, abali ku Facebook gye muli, n'ababuulira mu ngeri endala yonna. So nammwe abalala abatwegasseeko okubeera nga tumuwuliriza, nammwe mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bw'onoosanga ekibuuzo mu bigambo byonna bye tugenda okwogera nga tukitegedde, olika mu nnyumba yo mukuŋŋaanye ne famire yo, oluusi Katonda abawadde tekinologi wammwe, abawadde okuba nga mutuwuliriza wano we tuli, ojja kuba ennamba zino 77232374 oba 75563274. Obuuze ekibuuzo ku bigambo byonna bye ŋŋenda okwogera by'onooba totegedde. Ezo ojja kuba nga okuba zange ng'omusumba, naye tokuba kati, kuba kati tuli mu kigambo kya Katonda, obudde bw'obuddembe ojja kubuuza. Ekitabo kino ekya Bayibuli mu kitabo ekiyitibwa Omubuulizi, tuli mu ssuula esooka, olunyiro lw'omunaana n'olw'omwenda. Lugamba wano nti ebintu byonna bijjudde obukoowu, omuntu tayinza kubwogera, eriiso terikkuta kulaba n'okutu terikkuta kuwulira. Ekyaliwo kyekinaabangawo, ekyo kyekyakolebwa, ekyo ekyakolebwa kyekinaakolebwanga, so tewali kijja wansi w'enjuba. Omuwandiisi agamba nti olw'ekkumi nti waliwo abantu ekintu kye boogerako nti laba kino kijja kyamala okubaawo mu mirembe egyasooka, so tewali kujjukira mirembe egy'edda, so era tewali bakujjukira mirembe gya luvannyuma ekigenda okujja, emirembe egy'oluvannyuma ekigenda okujja mwabo abaliddawo. Mu ssuula ey'okusatu mu kitabo kyekimu eky'Omubuulizi, olunyiriri olw'14 ne 15, n'addamu n'agamba bw'ati nti mmanyi nga buli Katonda kyakola kinaabanga kyalubeerera, tewali kintu kiyinzika okukyongerwako newankubadde okusalibwako, era Katonda kyeyakola akikola, era Katonda kyeyava akikola abantu balyoke batyenga mu maaso ge. Ekiriwo kyamala dda okubaawo, n'ekyo ekigenda okubaawo kyabaawo dda, era Katonda anoonya nate ekyabaawo oba ekyayitawo. So okusinziira ku byandiikibwa ebitukuvu eraga nti ebintu byonna bye mulaba ebiriwo leero byabaawo dda, lwakuba 1 tetwaliwo, 2 babitunnyonnyola oba tubisoma ne tutasaayo mwoyo, 3 twerabira mangu, naye nga okusinziira ku byandiikibwa ebitukuvu ebiriwo byamala dda okubaawo, nebyo ebigenda okubaawo nabyo byabaawo dda. Omuwandiisi agambye nti ekyo Katonda yakikola, abantu bakirowoozeeko, abantu batye mu mirembe gyabwe. Mu ngeri endala abantu balowooze, bakomewo eri Katonda, batukuze Katonda, bagulumize Katonda, bawe Katonda ekitiibwa n'ebifaanana bwe bityo. Naye mu mitima gy'abaana b'abantu oluusi temubaamu kujjukira, temubaamu kufaayo, tebalowooza ebyayitawo nga nsonga, oba oluusi bwe bibannyonnyolwa balabanga olugero Wakayima ne Wango. Naye ku mulundi guno twagala okutunuulira ebyawandiikibwa
nyenda kwesiba ku kintu kimu ebiriwo bingi endwadde weeri endwadde zizze zibeerawo ennyingi ezikwata abantu omulundi ogumu ndowooza mu Luganda kyebaagala okwogera nga kawumpuli buba bulwadde obukwata abantu abangi ku mulundi ogumu naye nga tebutera kuzuulirwako ddagala mangu era bugenda okutya bwe buti nga bussa abantu abawerako mu bitundu ebyenjawulo bingi. Ne ku mulundi guno tulina obulwadde buno coronavirus eyavuddemu endwadde eno virus eno eyaleese endwadde eno gyetulaba kaakano ng'etagambudde amawanga. Ku mulundi guno ebifo ebisinze okukosebwa si bye bitundu ebibadde bisinga okukosebwa n'endwadde endala gamba nga Ebola, kolera n'ebirwadde ebibadde bitesinga kuba mu bifo ebijama ennyo ziyite slums, ziyite zigeto n'ebirala ebifo omusibuko obuyonjo. Ne bw'otunuulira ate endwadde eno yazze mu ngeri ng'efaanana bulala esinze ennyo okukwata abasinga okuba abayonjo ennyo abeefaako ennyo abagagga ennyo kuba bwe beekubye America, bwe beekubye Italy, bwe beekubye Spain n'amawanga agafaana bwe gati bwe beekubye Italy yonna tebannatugamba nti kibadde mu slums, yonna tebannatugamba nti kibadde mu mageto n'ebifaanana bwe bityo. Ne wano geto za Uganda bwe ziri tetunnawulirayo mpulubujju yonna, tetunnawulirayo bagamba nti abantu mu geto y'egindi bali bubi, abantu be boogeddeko bagitta balina n'obusobozi obutambulira mu nnyonyi, gundi yavudde egindi n'agenda egindi mu nnyonyi bwe baavudde mu nnyonyi. Kati bano abantu abawansi n'olabanga obulwadde buno obutabi bubaliiko naye nga wadde busobola okubakwata. So njagala lino tulifuula eddoboozi Katonda lyayogedde eri ensi, kubanga katugambe ng'omulangira wa Bungereza bwe baba bwamukutti anaaba engalo n'enkebererwa ye n'ebyokulya bye n'ebyokunywa bye byanjawulo nnyo. Medical care gye bamuteekako awaka wa wonna ya kitalo. N'abalala tudde ba prime minister bangi, tulidde abanene bangi, abalala sigenda boogera mubamanyi naye nga banene nnyo bakwatibwa n'oga nti kiri kitya bwe kityo. So endwadde eno ngirabamu eddoboozi lya Katonda era ngiraba ng'emwezze ku ndwadde okutuukiriza ebyawandiikibwa ebiraga nti Mukama waffe bw'aliba anaatera okujja okutwala ekkanisa ye, endwadde kubanga zoogerwako zijja kubaawo, obujeemu bujja kubaawo n'ebintu ebirala bingi, entalo and what have you. Bino byonna entalo weeziri, obujeemu weebuli n'ebirala bingi, naye n'endwadde kaakati laba n'eno ekuŋŋunse kumpi eyita mu nsi yonna, amawanga matono nnyo agatannalangirirwa nti gagifunye. Erina abantu beekutte, erina ne besse weewaawo nga waliwo abakwatibwa, Katonda n'akola ebyekisa ne bawona. So endwadde eno tetuteekwa gitwala nga ntono, ddoboozi ddene eriteekwa okuwulirizibwa n'okubeera nga tutwala okulabula okuli mu bigambo bino. Sande ewedde bwe twakuŋŋaana abaali eyo yonna ku mikutu gye mwawulirira abaali awaka, twayogera ku Zabbuli ey'ekikumi-ekkumi-n'ennya ne tulaba solution yali awo, yali baana ba Isirayiri kuva mu nsi y'e Misiri. Ti abaana ba Isirayiri bwe baava mu nsi y'e Misiri, abaana ba Isirayiri ne basalawo ne bava mu bantu ab'olulimi olulala ne batandika okwogera olulimi olwa Katonda. Abantu bano ne baddayo mu kifo kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati ennyanja yabaviira, omugga gwadduka ne guvaawo n'ensozi. Ne tugamba nti abaana ba Katonda bwe tunaavaayo ne tuva mu bikolwa ebyekizikiza ebibi n'ebifaanana bwe bityo, tugenda kulaba omukono gwa Katonda, tugenda kulaba Katonda ng'atuyamba. Endwadde nga zino tujja ziyitamu, tujja kusomoka, naye okusinga ennyo obulamu bwaffe bujja kuteekebwateekebwa olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'okutwalibwa kw'ekkanisa ya Kristo mu bbanga. Amiina. So njagala kwesiba ku kigambo ekigambye nti ebiriwo byabaawo dda. Twagala okukozesa ekitabo ky'omusajja gwe bayita Danyeri n'ebigambo ebyatuuka ku mukkiriza ayitibwa Danyeri ebyamuliko. Tugenda kutunula ekigambo kino ekyokulekayo okukuŋŋaana. Newankubadde nga yo Bayibuli egamba nti temulekangayo kukuŋŋaana wamu,
naye olw'endwadde ebitongole ebinene mu nsi yonna kusaako ne zigavumenti z'amawanga zasazeewo okugamba abantu nti abange temukuŋŋaana olw'ensonga nti obulwadde buno olw'okuba butambulira mu mpewo era nga bujja mu ngeri ya ssenyiga nti bwe tutakuŋŋaana kiyambako obulwadde buno obutasaasaana mangu mu bantu. Gye tukoma okukuŋŋaana osanga muyinza okugiramu abalwadde akati ababadde ababiri singa bakuŋŋaanye bantu abalinga 7 abantu 5 ne baddayo nabo obulabe kuba bugenda kweyongera babuzaayo awaka n'ekirala. So ensonga ya gavumenti neerabika nga ntuufu nnyo n'ebitongole bino ebyamawanga naye era tekitugaana kutunula ate mu nsi y'omwoyo okulaba ani mulala akozesezza advantage ey'obulwadde buno n'okusanyukira ekigambo kino eky'obutakuŋŋaana. Yaani akola ki era akola atya era kigenda kukosa kitya abagenda okubanga obaffe abakiwulira naddala ekkanisa ya mukama waffe Yesu Kristo bwe kitukosa yoona omulabe wa Kristo bwe tuyisa Antichrist agenda kifunamu atya era kiraga kiki mu mulembe gwaffe. Maze okubalaga nti obubonero obuliwo obulaga kujja kwa mukama waffe Yesu Kristo n'okuba nti atwala ekkanisa ye. Kakati obubonero obumu ku bwo ze ndwadde naye kati ate n'endwadde bwezze newankubadde nga wabaddewo endwadde endala nnyingi eziyinza okutulaga nti obubonero butuuse gamba wabaddewo endwadde eya siriimu. Ebitongole by'ensi yonna n'ezi gavumenti tezivangayo kugamba nti ebifo ebirabika ng'ebiri dangerous siriimu gyakwatirwa biggalwe. Gamba tulina ebifo nga amabaala, tulina ebifo nga lodges n'amawoteeri gye batwala abakaabeeri obwana obuto obwana obusoma ebintu bigenda okwekyusa bwe biti ng'abantu bafunye ki siriimu tebinnaggalwawo n'abantu tebannagaanibwa kubanga babigendamu oba tebiggalwangako obwo. Endwadde eno lwaki y'amaanyi nnyo tugirabyemu ekintu ekirala nti ereetedde n'abantu okugaana okukuŋŋaana neeno gye tulowooza nti mu kkanisa obulwadde tebwali baddeyo kubanga eriyo Katonda awonyezaayo ataasizaayo abantu be n'ebifaanana bwe bityo naye abantu ne bagamba nedda temugendayo. So twagala okutunula okulaba emiwaatwa egiteekeddwawo ye omulabe sitaani mwazannyira akantu ke. Sitaani anyumirwa nnyo bwe tutakuŋŋaana. Embeera yonna ebeerawo n'egenda okubaawo ng'ereeta ekkanisa obutakuŋŋaana sitaani agyagala nnyo era agisanyukira nnyo. Erimu ki nti gye tukoma obutakuŋŋaana wabaawo okuwola mu myoyo gyaffe, wabaawo okuddirira. Kati mu kuddirira ate omulabe sitaani akozesa akakisa ako ak'okuddirira kw'abantu n'ayongera okubanga akola atya abazingako abantu bonna namba esinga bunene mu bintu byonna bw'oba ogigendedde yeetaaga okujjukiza. Kyova olaba nti ne bannaffe bannabyabufuzi okulonda bwe kuba kunaasembera era wabaawo okujjukiza bayita mu bantu bannange akalulu bannange mumpe akalulu naye nga bamumanyi abaddewo yakeesimbawo emyaka nga 6 yakeesimbawo ng'emyaka 7 mu constituency ye era nga bukya batandika kulonda yemutta naye akalulu bwe kaba kanaasembera wabaawo okujjukiza n'okuyitamu abantu abalala babenga abazuukuka. So ekyo bakikoppa Katonda nti Katonda ajjukiza abantu be kyava ayagala wabeerewo okukuŋŋaana abantu bajjukizibwe toyenda tobba tolimba togenda mu masabo Katonda ye Katonda kola kino bwoti n'ebirala. Okukuŋŋaana okwo kuleeta abantu okujjukizibwa gye bakoma okujjukizibwa gye bakoma okutabiri n'okweyongera okusemberera Katonda. So sitaani bw'afuna omwagaanya ng'abantu tebajja kukuŋŋaana okumala ekiseera ate ye aba akubye eggoolo nnene aga nti ye ennaku we ziriggwerako nga waliwo abawoze abatagenda kuddayo, waliwo n'ababadde baagala okujja naye nabo abo basigala ebweru ate ne gye tubadde tulowooza okuddukira nabo baabivuddeko nabo baabagadde kakati okuwola ne kubeerawo mu nsi. So bwakabaka bwa Katonda mu nsi ne buba nga butoolebwako. Jjukira ekyawandiikibwa kiga nti sitaani agenda kukola kyonna ekisoboka bwe kibanga kiyinzika
abeere nga alemesa n'abamu ku balonde ba Katonda. Kati enzibu ku ngeri z'akola ze zino okuteekawo obulwadde obukanga abantu abali concerned ku bulamu bwaffe ne bagaa nti abange mugira muleka okukuŋŋaana bo tebakirangirira lwa bubi era bo abasinga obungi tebaba na mukono gwabwe wamu ne sitaani nti yabayiseemu nti mubagaane. Ekintu kye bakola kiba kirungi ne sitaani akozesa advantage eyo okwongera okutuwoza. So njagadde okugamba gwe nti tewali kiriwo ekitabangawo kyekyawandiikibwa kye nasomye mu buwulizi. Njagala tutunule mu Danyeri essula ey'omukaaga mbalaga omusajja omukkirize yaliwo mu nnaku ezo nga bamuyita Danyeri na biragiro ki ebyateekebwawo, ensonga yazikwata atya, Katonda yamulwanirira atya, abalabe be baali baagala ki, kiki kye yakola okuwangula abalabe baabwe. Tuli mu Danyeri essula y'omukaaga. Agamba bwe ati ntandise n'olunya olusooka sula yonna tugenda gisoma abatuwuliriza eyo. Agamba nti Daliyo kabaka yalabanga kirungi okukuza mu bwakabaka bwe ab'amasaza 120 abali buno obwakabaka bwonna. Obwakabaka bwali bunene n'abuteekamu ab'amasaza 120. Kaakati nga waggulu waabwe eriyo abakulu 3 omu ku bo nga ye Danyeri. Ab'amasaza abo babalenga omusolo mu maaso gaabwe kabaka alimu okufiirwa. Ensonga ereetera kabaka okutulamu obwakabaka bwe n'abukolamu amasaza n'agateekako abagakulembera yali nti ayagala bakuŋŋaanya omusolo. Omusolo nsonga nnene nnyo mu buli ggwanga kubanga guyamba eggwanga eryo okubeerawo, buli ddagala kukola nguudo, abaana okusoma n'ebirala, n'abakulembeze bennyini okubeera obulungi, funa emisaala gyabwe n'okulya obulungi n'okubeera obulungi. So noono kabaka yalabanga kirungi ateekewo abakulu bamuyamba okusolooza omusolo mu masaza eyo yonna aleme okufiirwa. Kati waggulu w'ab'amasaza 120 n'ateekayo abakulu 3. Waggulu w'abakulu 3 n'asukkulumyamu Danyeri. Ekitegeeza mu bwangu nti Danyeri n'abeera nga yali second in charge ow'eggwanga lyonna lino ery'Ebukaludaaya. Ekintu kino ne kiruma abantu bangi mu mitima gyabwe, nga bekyasinga okuluma be bannansi b'eggwanga eryo kubanga ono omusajja yali bawamba muwambe ne bamuleeta nsonga za lutalo, prisoner of war. Kaakati gwe baalaba nti yali tagwanidde kubeera na bukulu buno bwonna, abeere namba 2 mu ggwanga, atufugira omwaffe. Mbadde neetegereza ebigenda mu maaso mu nsi mu Bayibuli n'awalala, abantu bangi be baatwalanga mu ngeri efaanana bwetyo ne bafugira mu mawanga agatali gaabwe. Gamba Yusufu yafuga e Misiri, baamutwalanga muddu. Mukama waffe yeebazibwe. Tulabye ku bakulembeze wano, tulabye omuddugavu wano ng'afuga Amerika, ebisanja bibadde 2. Mwami Barack Obama bagamba mbunene egindi omukulembeze aliwo naye yafa gindi. Tulabye n'abalala bangi bwe batyo. Liberia yafukibwako ku musajja ndowooza ye Rawlings nga si mu Liberia, n'amawanga amalala bwe batyo bakyogera nti gundi yafuga egindi nga si mugundi, yafuga egindi nga si mugundi. Kaakati kya bulijjo okuba nti abantu bafuga eteri waabwe. Kaakati Danyeri y'omu ku basajja Katonda be yakolamu omulimu, wadde baali bamututte bya lutalo, bamututte bamwambudde, bamukuba n'obuse biki, bw'atuuka eri Katonda n'amukolamu omulimu. Ogenda okukkakkana nga si ye mukulu waayo. Mujjukira Eseza omuwala oyo eyeekuuma n'akuuma embeerera ye, kitaawe yali yafa ne nnyina n'adduka ne mwannyina, era nabo ne bagenda mu nsi eteri yaabwe nga Eseza bw'afugirayo ne Mulodokaayi. So kya bulijjo naawe osobola okufugira eteri wabwe, kisobokera ddala bulungi nnyo. Naye jangu owulirize, bano bwe balaba Danyeri nga bamukuzizza, kati kabaka nga yamukuzizza, mutima ne gibaluma ne bafuna obujja, lwaki kannamawanga kano? Kaakati jangu owulirize bulungi olunya olwokusatu nti awo Danyeri oyo n'agulumizibwa okusinga abakulu n'ab'amasaza kubanga omwoyo omulungi ennyo gwali mu ye, era kabaka yali alowoozezza okumuwa okufuga obwakabaka bwonna. Lwaki akuzibwa?
ansaba gituwadde omwoyo gwa Katonda omulungi ennyo gwali mu Danyeri. Omwoyo wa Katonda bw'atuula mu ggwe kiba kitegeeza Katonda atudde mu ggwe, naawe oli mu Katonda. Katonda bw'abeera mu ggwe naawe n'obeera mu Katonda, ki ekibaawo? Ekibaawo olinnyisibwa waggulu wa buli mbeera yonna. Katonda Mukama waffe yeebazibwe. Katonda tewali kintu kiyinza mufuga. Katonda buli wabeera ye mufuzi. Therefore Katonda bw'abeera mu ggwe, ogwe naawe oba omaze okulinnyisibwa. Enkigeraageranya n'essaati yo beekirete kyekyo ky'oyamba. Bw'oyingira mu paliamenti kiyingira, bw'oyingira mu kayu kiyingira. Olw'okuba wakyambadde kiri ku ggwe ku mubiri. Bwe bakubira saluti naawe essaati baba bagitwaliddemu. Bwe bakwaniriza ne bakuwa entebe, tomala kujjamu essaati, n'essaati yeegenda wali era n'ogityebeka ku ntebe. Kati atayagala ssaati y'obutunda, essaati ekyo sikyagala. Laba wakituuzizza, laba nakyo akitutte. Essaati terina kyakola. Mukama waayo olw'okuba agyambadde, kaakati waabeera weebeera. Naffe bwe tutyo bwe tubeera mu Katonda, Katonda n'abeera mu ffe, Katonda waabeera we tubeera. Kati olw'okuba Katonda tatyobolebwa, tateekebwa wansi n'omulinnyako bigere, Katonda abe agulumizibwa. Kaakati naawe mu Katonda obeera ogulumizibwa. Kyovudde olaba wano Danyeri baamugulumiza, ne kabaka yennyini n'atuuka okulowooza okumuleka afuga ensi. Amiina, abatuwulirize. Olunyiri olwokuna agamba nti abakulu n'abaamasaza ne balyoka banoonya ensonga eneesinga Danyeri mu bigambo eby'obwakabaka, naye ne batayinza kulaba ensonga newankubadde akabi, kubanga Danyeri yali mwesigwa, so ne watalabika ku ye kwonoona kwonna newankubadde akabi konna. Olwaliro abantu bali mu kusaba okw'amaanyi n'okusiiba kulungi nnyo, naye njagala obagamba ekigambo abankuwuliriza mwenna, kujja kukola naye kugenda kukola katono eri abamu, n'eri abalala tekugenda kukolera ddala, kubanga abantu baddukidde mu kusaba n'okusiiba olw'embeera kati batyaba abagobye ku mirimu, sente zikyaliwo, enjala, abaana babazizza, Mukama tugenda kulya ki, Mukama tuyambe. Abalala basaba nga basaba lwa mbeera yaabwe yonna. Batuukiriza ekyawandiikibwa ekigamba nti lwe balabye ennaku lwe bankaabirira. Katonda mugezi, amanyi abamunoonya olw'embeera, ate Katonda amanyi abantu be. Olunyi lwa Bayibuli lugamba nti Mukama amanyi ababe. Mukama amanyi ababadde ababi okuva edda, ababe mu bulungi, ababe mu bubi. Mbadde ntunula abantu ne mu nsi bwe bali ne kuffe. Abantu bwe babeerayo, mikwano gyo babeerayo, ab'ekyalo babeerayo, abataka babeerayo, naye wakati mu buyinike namba esinga lwe kujjukira. Ogenda okulanga mukyala gundi akubuuzaako, mwami gundi akubuuzaako, ogenda okulaba nga awe essaawa kajja, bane muli mutya muliraanwa, mukyebale abadde ntwalidde eddala akabanga okulaba. Kati kano kamwenyamu ne byayogera n'olowooza nti akwagala bya kitalo, naye era agenda okuwunzika ng'ensonga agyogedde. Nenga nti kantuukeko ewa mukwano gwange muliraanwa, ikiki omwana wange ali bubi awo akanisa amaaso, naye nenga nti nina mukwano gwange ako n'akanyweza nnyo, naye nga nguzi bribe, akubribinga omuyambe mu mbeera. Kati muliraanwa obadde ogamba ki? Andi munaye njagala emitwalo 3. Ndowooza bwe nenga nti ogenda kangende wa muliraanwa, kubanga muliraanwa gwokya 2 n'ateekateekawo obugero bwonna akukwase mu kizibu, naye amazima nga gali nti bw'omala ozimuwa n'agenda n'abeera nga ekizibu omwana awonye, era oyinza obutaddayo mumulaba, ayinza n'okuyitako omukubo n'atakubuuza. Kino ndi muntu mukulu, myaka 60+, nkirabye n'amaaso gange, nkirabye mu kkanisa, nkirabye bweru w'ekkanisa, nkirabye mu bantu. Abantu bwe baba n'obuzibu badduka okujja eri gwe balowooza n'abayamba. Obuzibu bwe babumaliriza bwe bati byabwe nga biwedde, toli balaba n'akatono n'ebifaanana bwe bityo. Mbadde ntunula n'amasomero gye nsomeseza abaana, bakubira ku musibu bw'oba tonnasasula, bw'omala okusasula biwedde. Omwana we ne bw'atasoma weeks 3 nga si bino nti baabagaanye. Kaakati obuuza ne weebuuza, tebaayo ssimu egamba nti omwana aluwa.
nga tetumulaba nga tajja kusaba gundi era abamu ntera obabuuza ne mbaga nti naye bakulu b'essomero fedda we twasomeranga ng'omukulu w'essomero avuga n'akagaali najja awaka omwana ono nnaku bbiri tasoma lwaki nayemu abalina n'amasimu kiki mutawaana ki bwe tumala obbasasula ebyaffe nammwe nga bikoze bitya nga biwedde lwaki so kino bwe kityo bwe kiri mu nsi yonna naye katonda amanyi abamunoonya nga bamunoonyeza nsonga katonda amanyi abamunoonya nga bo mu bulungi ne mu bubi bakola batya kati njagala okubateeka ku layini nti embeera ezifaanana zino zireme okubaddusa okubatwala amangu eri katonda newankubadde nga kyetaagisa naye mu embeera eno ne bweneeba evuddewo katonda asigale nga katonda wammwe mwagale katonda munoonye katonda musome ekigambo kya katonda ne bwe kutaba kukuŋŋaana ng'eno embeera bwe yazze nga batusaba tuleme kukuŋŋaana eka faayo soma ekigambo kya katonda katonda abeere mukwano gwo mu bikolwa byo oweegaana ekibi weegaana obubi n'ebifaanana bwe bityo si kuwulira nti obulwadde bwazze n'opapa baaganye emirimu bagigaddewo n'opapa nedda tuteekwa okupapira katonda mu nnaku zonna n'okusingira ddala ne tubeera obuki obulungi katonda tumulage nti katonda waffe amiina tuleme kunoonya katonda mu nnaku za buzibu na buyinike naye katonda abeere katonda waffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe mutegedde kyembagambye tuwagale katonda n'okusingira ddala nga lwe tusinga okuba obulungi ne katonda alabe nti owange embeera lwe yabadde embi wadde teyasabye n'embeera yamubadde bubi wadde teyabikkudde bayibuli naye oleme kwekaka ng'oli bubi nga bayibuli obadde ogirabaawo obudde nga obulina n'ebirala olaba itya olaba ebirala byonna ogenda n'olaba empiira motoka z'empaka pikipiki n'ebirala kakati embeera lwe yazze yagala okumulaga n'okwebaka teweebaka n'osumaagirira mu bayibuli katonda tebamufera katonda tebamulimba katonda ali all knowing katonda amanyi byonna tuli ffenna abooluganda so katulabe Danyeri anoonya katonda mu biro ebizibu ennyo oba yali yamunoonya dda ebiro ebizibu ne bimusanga ng'alina katonda we akabenje kaakano kazze bano bafunye obujja bafunye fitina olw'engeri Danyeri gyakola atya gyakulaakulanamu ng'ate kasajja si kannansi tekajja nti kajja na bitabo bingi nnyo kasoma baakaleeta bya lutalo bajja bakakuba oluusi kalina bwereere naye kati naba bwe kafa mu kkomera katuyitako nabagambye nti abantu bangi abaafuga ebiteri waabwe Yusufu bamutwalanga mu genda okumaliza nga abakunkumudde emyaka 8 nga ye prime minister so kisoboka tuli ffenna osobola kufugira ddala mu nsi eteriiyo bwoti era osobola okufuga sitaani n'obwakabaka bwe wadde nga toli wa mbwakabaka obwo mukama yeebazibwe olunyiriri olwokuna abakulu n'abaamasaza ne balyoka banoonya ensonga eneesinga Danyeri eyo mu bigambo ebyobwakabaka naye ne batayinza kulaba ku nsonga newankubadde akabi kubanga yali mwesigwa era newatalabika ku ye kwonoona kwonna newankubadde akabi obutoonoona tebwalabika ku olwo infact bwe bwasooka okubanga bulabika balyoke bamuyiriyirize akakunizo oba okitagidde kyeŋŋambye basooka kulaba butayonoonabwe okukkiriza kwe mu katonda okwagala kwe katonda bwesigwa bwe ne bava ku ekyo ne bamuyiyiza tumusitoopinga tutya kati jangu owuliriza olwokutaano abo abasajja abo ne boogera nti tetugenda kulaba nsonga eneesinga Danyeri oyo bwe tutaligiraba eriye mu bigambo eby'amateeka ga katonda we abasajja newankubadde baali bajjudde emizimu nga bajjudde sitaani naye amazima baali bagamanyi nti Danyeri ne bwe tunakola tutya oyo omusajja talina mutawaana ebitabo bya gavumenti sente azikuumye bulungi ebira tetulina we takwatanga ku mukazi kabina tetulina we tugenda munywereza okujjako nga tuyiyizayo ekintu jangu okiwuliriza olw'omukaaga nti awo abakulu abo n'abaamasaza ne bakuŋŋaana eri kabaka ne bamugamba bwe bati nti kabaka Daliyo obeere nga omulama emirembe gyonna abantu bangi mubeegendereze nnyo bayinza okuba nga tebakulina mu birowoozo byabwe ne mu mitima gyabwe naye mu ssaawa ey'okwagalako kye bakwagalako obalukire ennaku zino bwe boogera obalukire eddiiru yaabwe ogituuse emitala
bakuwaana ebisajja bino byonna ne bikuŋŋaana ne baga nti obeerenga omulamu ayi kabaka eyo ngeri yakuwaanawaana balinga baga teryakufaanana teryalinga ggwe oli wakabenje era mbiwulira ne wano obwakabaka bwa Buganda alikwatako ngenda mukola bwenti alireeta embazzi ngenda girumamu woligwa wendigwa n'ebirala essasi livuga limu ne badduka va ku ssasi babeera n'emmere ne batagireeta mu lubiri wa kabaka abagamba nti tulifa naye waali balowoozezza nti emmere efundira ewa kabaka era senga bamasiikiini bonna bakuŋŋaanira ku lubiri lwa kabaka okulya n'okuyoola ebigoye n'ebirala byonna abantu bye baleeta awo kubanga abantu bagambye nti woligwa weokola otya senga kunaku abantu bayiwayo emmere ennaanasi ffene n'ebirala kati abanaku bakitawe ne babeerawo nga bayoola naye eriyo ki mu kirayiro kye balayira so kitegeeza nti abantu bakweteekako ne balayira ne balaga nti bakwagala bakufaako nga baagala obasomesoza eddiiru yaabwe mugituuse emitalo oba yabyakulya oba yaki bo basoboke nga basomekera ku gwe buli gwe balabamu obusobozi baagala ate omukozesanga eryato bamukozesa okusomoka embeera yaabwe batuuke emitala ndabye abantu bangi abataalinzisizaamu kitiibwa naye nga budde obuzibu bampita na muzeeyi abala ku muzeeyi ne bongerako taata waffe agge oli taata waffe nga webateekako akamwenyumwenyu naye nange ndi muntu alaba nenga nti ono nkozesa lwakuba lyato kati nze oluusi nkola ebintu byange nenyamba abantu si lwakuba bampise muzeeyi oba taata naye because nina okuyamba okufuna omukisa gwange okuva eryani eri Katonda era tojjanga nongetageta nompita ebinonga nti noddayo newenyumiriza namwenyukutte ayinagenze nesooka mugamba bwoti musumba ekigambo kyo nze kyekinkoze kigambo kyo kyekikoze lwakyo nnimba mwana wange kuba singa kikoze bingi singa naawako nnumba abantu bajja wano ku kyaki eno musumba mwebale kuzima banaye bujjo tuyitawo naye nfunye akabanga nenga nti musumba alabika gyalika onanyi otambula nnyo musumba ekyo nakyo nakinnangira naye ogenda okumaliriza byonna nomutabani waffe abadde ayagala kugattibwa naye ngaasaba agattirweko wano kumanya nti ekyo kyekyamuleese mu byamuleese nanvunaana n'okutambula mwatanteekera ssente musumba otambula nnyo otambula ogenda kola oligindi oyagala mbeerewa mu kayuke wange ngamba tooyi mbeere omwo kiki kyonjagaza nkimanyi ndi muweereza naye because olina kati oyagala ekizimbe nina akantu kembatega mwebale kujja kizimbe tujja bbawa naye nga bwe mumanyi nammwe ojja kutokayo ku kantu musumba muna mwana talina mugamba yes twali tetunazimba kino nga temujja tuzimbye tutaddemu ssente wano tutaddewo ssente kati mujja ate nkugamba weetemereyo omutemwa ayagala omuwa ebyuma abakuba ebyuma nekwaya tubadde tugisaba amasanyaze gagenda kuba ku kizimbe expense eno yonna ayagala ogikola otya naye ebigambo byeyayogeddeawo musumba gwe taata waffe kakati ogwataata taata atalaye omwana atayamba ku taata alina waatuuse naye aba muki embaga nno bannange mugenzi otulaba singa tetwavaayo era temwalize kyovudde ova egindi eri yonna noyita okubizimba awo wonna nojja ku kino kuba kati kino kirabikako mujja kubaako omutemwa gwe muwaayo nemba nnyonnyola omutemwa sigenda gulya omutemwa abaana abooluganda abagenda okwoza ekizimbe kino amazzi agagenda okyoza amasanyalaze tujja kujjayo obutebe tuteekeyo abadde bakola nange ebyo mbadde mulaba naye omuntu notetenkanya nobawo 10 ezo 2 zokka ngaolira naawe zikuluma tezigula kyamisana ono olunaku lwe lwonna talukoze naye abazze tebalina mwoyo ogugamba nti abantu bano bomugamba nti musumba tunalabayo emitwalo 3 n'omugandi mwana wange gundi eyo yokka amazzi gokka bagenda kukozesa ebidomola ebyo buli kidomola kya litaazi 10 emitwalo 3 musumba tuyambire awo kakati notunuulira bano banna abalesa emirimu ne batakola bapangisa ennyumba bali ekyemisana n'ebirala n'okwatakwata awalala nobawaayo 2000 naye nga naawe muli olumwa nogayi bannange mukama waffe yebazibu naye ngaoli yakujajjasa ennyo bwoli taata
era buli gyayitawo nayabadde tannafuna budde naye bwe yafunye embaga obudde yabukoze eki era embaga bweggwa bwetibekapa omuntu omu yajjanga musumba ansaasira okukyogera kasita soogedde erinnya lye byali byambaga nakaaba nnyo natuwa emitwalo 5 nagamba nja kujja najjo olw'embaga nze nga bwe mmanyi abantu ne bwe ndudde mu sisitiri emmanyi ezo teziriyo ne mukanga nemuga nti sijja kukkiriza kuva mu motoka mba ndyange emotoka zize zituuse omusumba eyamuliko omulala nemuga nti sente ziruwa uganga naye bumanyi ebintu bino nsumba nemuga ndi abaani nabasalako netutuuka ku kino abantu babano webali bategesa ebyuma kwayo egenda kuyimba naye n'emitwalo 5 gibalemye musumba ku mande nze neyamye mugole samutugako kuba nze nali ntegedde naye kati emyaka gitambudde ne bwe tubanga abakusinkana eyo mu nkuŋŋaana z'abasuubi mbanga eyazza omusango era olaba omuntu ng'atema akimba ayita nuga nti kati neetaana ate gye nnawaayo ate gyenfuukidde abo be bantu bemusanga nga bannyonnyola abantu nsumba alimu emizimu akikola kusiiga nziro yalowooza nti abamu ku ffe tuli basiru nga bo ajja kulowooza nti ojagenda ogamba buli muntu oyo musumba gundi oyo mulaba kakati nayagala akwesooke ngalimu emizimu n'ebirala naye nga kino kyeyakola so ne bano bayimusiza kabaka naye nga baagala kuggusa ensonga yaabwe wegenderezanga nnyo abantu abaagala okuggusa ensonga yaabwe mu abaana abaliwa n'abawala nammwe mukitegeera abasajja bafuna obuzibu ku mibiri gyabwe nayagala kuggusa ensonga olwo asobola okwogera ebintu byonna n'abijja mukulu n'abiteeka ku nsi nakulaga kiri nakulaga kino nakulaga nga bwe walungiwe ennyo era gwosinga tokkirizanga biboozibozi ebyo si gwosinga mu nsi ekyo tebakubuzaabuzanga nawe nossa amannyo kungulu nogale bannange bakiŋŋambye bakulimba the beautiful ones are not yet born. Yali firimu namba bagizanya ng'abagizamya bamuyita Bud Spencer ne Julian Gema abalungi tebannazaalibwa. Nina ekintu kye ŋŋenze ndaba ennaku zino kambalage nga ebirungi tebinnabaayo. Kino omukulu Stephen yagenda okkimanyi. Stephen mutabani wonna awani asinga obuwanvu. Mutabani jangu ewange tuna David Ana yajjowero nze ne maama waabwe tuli bantu mbadde ngenda ntunuulira natunako ewa Kikonyogo nga mutabani we asinga Kikonyogo obuwanvu. Ngenze ntwa families nnyingi nga z'abantu bambi naye ng'abaana bakoze batya era ne tukugamba Katonda alinayo omulembe omupya gw'atonda omuwanvu. Mugende nga mutunula ngende nga mutunula mpola mpola ngende nga mutunula mpola mu families mujja kulaba nga abaana bayiseewo ku bakadde baabwe nga taata ne maama bombi bampi naye ng'abaana bakoze batya basoolooba. So n'abalungi tebannazaalibwa, they are yet to be born. Mukama waffe yeebazibwe. Kati oli takubuzaabuza oli bulungi nnyo owayitirira ate gwe bannange ayagala kuggusa nsonga ye. So kuno kuwaana kulema okusiriwaza ofuuke eri atagguse ensonga ye nkyakusekere addeyo akulabe nga bw'obeerera ddala kirabe oli kumpi ng'engalabi tomanyira nakumanyira eryato lyamutuusizza abaddugavu bagamba nti akivaamu wali agamba mu nsondereza eryato eryo wamala odivaamu. So eyo tuyitiddeyo buyitizi naye kanzireyo ku nsonga namwe abatuwuliriza eyo mugitegedde. Muntu akwagalako ssente akwagalako buyambi akwagalako emmotoka omuvuge ku mbaga ye bakakkana olukakkana ayinza okukusiimuula ebigere naye amalirize. Kaakati wamma bano ne bawaana kabaka kaakati olunyiro lw'omusanvu abakulu bonsatula ab'obwakabaka n'abamyuka n'abamasaza n'abakungu n'abafuga bateesezza wamu okuteeka etteeka lya kabaka okulagira ekiragiro ekinywevu nga buli anaasabanga Katonda yenna oba omuntu yenna ennaku zino 30
wabula ng'asabye gwe ayi kabaka asuulibwe mu mpuku y'empologoma. Wano waliwo ebigambo eby'okutunuulira. Ekisooka kankijje mu ddiiro mangu ennaku 30 n'ensi yonna eri after 30 days. Kino 30 days bwe zinaggwako kaakati oli n'atugaa tewali kiriwo ekitabanga. 30 days zino zikomyewo zaaliwo mu nnaku za Danyeri nga tebaagala asabe kintu kirala kyonna oba katonda mulala oba muntu mulala wabula kabaka. Ekirala kyendabye wano ekisesa bano abakulu be babaga etteeka. Kabaka bwe baba boogera naye bamufuula omusiru awedde emirimu kubanga bamugamba nti etteeka lya kabaka nalikoleddewa mulyoke mubeere nga mukola mutya olw'okuba baali bamaze omuwaanawaana ne bamulaga n'ekigenda okubaawo abantu bagenda kusaba gwe wekka. Amagezi ge tegaakomawo ga nti bwe banansaba nze nfunemu ki. Waliwo abantu bye bakuwaanawaanamu naye nga tolina kyogenda kufunamu. Ofunda n'omutamiivu ku mufu kubanga bamuwaanawaana ye ng'agenda kunywa walagi. Bagula walagi waabwe ne bamuteekaawo ne bamumansulizaako mu giraazi baganye ogwo mutugambire nti omutaziika tasula ku bafu naye taminzaawo naye nga tandika natandika gundi gwe tuze tuzeewo naye gwe toziika bantu tosula ku banno gundi nabaga nti amafuta gaweddemu ne bakwata ekipa yawe gye bagize ne bongera mu giraazi nayongeramu mugambe ne kino mugambe oyagala ne mukagundi kati mwe ne mulowooza nti ono atamidde naye nga bano bamukozesa okuggusa ekintu kyabwe buli kyayogera bo nga basaakaanya ye nno oyo kale kubanga afunamu enguuli naye kabaka ogenda kufuna ki nga abantu bakusabye ogenda kweyongerako obunene ogenda kweyongerako obugagga gwenda kati ogendereranga ebintu abantu bye bakuwaanawaana nga baagala okugusa ensonga zaabwe. Kino nkirinamu omukono nina kyeŋŋendo kifunamu oba bansuula busuuzi mu ttaabu. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda ampadde ekisa mu myaka gyange gino egy'obukulu n'amagezi gampadde nzuddeyo n'abantu mu nsi. Olw'ekisa Katonda kyantaddeko ne wantuusizza abaagala mbeere mu bintu byabwe naye nga bo bennyini tebanjagala. Ne baba n'ekintu kyabwe bawulira nti kyanjawulo nnyo mbogo bw'anaabeerawo. N'olwekyo tusale amagezi mbogo akola atya alina kyayongerako. Kino bagamba aweesa omukolo ekitiibwa naye abantu banaalaba mbogo bajjaga nti n'embogo waali. Mujja Katonda ajja bayamba mukule mutuuke ku status eyo oba wookolera oba mu famire yammwe n'ebirala abantu baga nti ne Stephen yazze ababadde baaliraalidde nga bajja because Stephen akoze atya unayima lunakubi nogamba mumuli kuki ne Stephen yazze ne Stephen kyali era jidde muloleeye anyama ne mmotoka ntono za mikwano gye bagipangisiza naye yazze waali ogenda okulaba nga ababadde batannatuuka unava kusimu nga mwenyereketa bwalira era gundi angambye ali mu kkuba ne gundi aziyifu yali badde mudda abadde tajja kujja naye bwawulidde gundi eyo eriyo abajja okusinkanirawo Stephen okumunyumiza ku bizibu byabwe. Mbadde mu bulwadde naye nsekeddemu enseko nenyongera okulaba abantu n'okuyiga abantu n'olwaleero nkyabalaba ne mu famire yange nga bajja munnaye twawudde ngaolimaetuga nti mukama ngaatukubye omugole n'atuula ne bamala okulya bw'aba asimbula olw'okuba bandiko mutiiro njagala kutya naye mbadde nakigamba n'olowooza nti yazze n'empeke y'emmwanyi enfumba agenda gikuwa baaba meketako baba olinayo konna nomugana mwana wange olaba bwembi ne bwenfanana n'embeera gyentuusemu nangamba aba embeera njiraba naye baaba neŋŋamba Katonda wange eriyo ennaku bbiri emabega eyankubira essimu teyankubira ssimu yasindika ka message nagandi bubi nnyo sirina kantu mu nnyumba
wadde ekikulu simanyira kyetugenda kukola kulya manyi wa famire yange manyi bulungi nno manyi bwe mbadde omulwadde yajja n'awaka naye nenzikijjukira bwe yajja okutulaba yajja ne mukazi we bw'aba akyama bamwaniriza n'ayita abawala omukubo agati tuze tuli mu ngeri yakusiiba kati emmere eyaffe tebannamwaniriza tebannaba kumanya oba waliwo emmere azze kulaba mulwadde naye nza okulaba omulwadde ku ssaawa ennya asuubira okusiibulukukira wano gawona olaba mulwadde mali osiibulukire ku mmere ng'ozze owuuba mikono kaakati abaana oba ne beerabira bwe beerabira abantu basiibula abo basiibula kaakati ne mbagamba bannaye nenda mukulungu bangoba kambavuge mbatwale wali mulinye ku takisi ku kyaki mugamba linnya n'omukyalo obudde tukyalina kojja konze kali munayambuka muli bavubuka nentwalayo wali ngenda okudda ngaewanganyiza ebbali naye tetukimuddeeko ono abaana yabagambye naye babeerabidde ku nze kiki nti babagambye bazze basiibye ne mukazi we kati bayisaawo abaana nga babagamba mufe emmere yaffe esaawa etuuse esiibuka ng'abantu nga naye boobalabye ababadde bajja nga tubawa ku mmere abali nga tewali mmere kati tulwana kulaba nga tuteekayo bweba olinayo ku ssente awo tuwe tuguleyo omugaati tugule n'amata ate akati omu yasinduse message ali bubi alina abaana boomu babiri buto abange senga ajjukira bonna bakomyewo eka webali ate mbadde mpita mu mbeera kugamba omwana w'omuntu simanyi okiraba ebyo bujja bituukako nga bwe mukula omusajja yangamba ekigambo naye ngenze nkiraba bamuyita Alex Mitali abeera taata wange buli omwoyo yongamba mwana wange embogo bonaogenda okula ojja kulaba ebintu abantu bajja kuyita taata abalala bakuyita ejjajja naye si mu mutima eri naye olw'embeera nga balina we baagala obayise obasomose ojja balaba bangi kyeyangamba ngenda nkiraba nengamba abasajja abakulu bano nga baba n'amagezi era nenkitwala kati ngenda nziramu okulowooza byeyaŋŋamba mbitunuulira nga ndaba kannammwe bwe munakula mujja kulaba abantu tafaayo ku buzibu bwe naye afaayo ku kizibu kye mulayankubira essimu mwannyinaze nanga ati oli otya ndowooza kati oteredde mukonze sinnaba amaanyi matono appetite sirina nanga nno nange ndi eno baaba nno ndudde okulya ku mbizi okulya ku kabizi baaba ningatuli naye abantu baffe kaakati yeyali badde aweereza akantu akabizi oba naafuna appetite naye baaba gwamanyi nga ali ku ndiri n'ebirala ningamba abantu ebintu babiraba batya batulaba batya mukama waffe yeebazibwe nina omukwano gwange oba mukwano gwange simanyi oba mukwano gwange nange kyakyebuuza abeera musumba naye bw'amalako weekisibiri nga takubye essimu esaba ssente ogandi mukama akoze ebyamagero mu dduniya yennaku ezo luli yankubira nangani maama wange bagambye alina pressure kimutwala naye nga mumanyi alemerako tonna nanyamba nenkanyugayo kenakanyuga ngamba kano kokanyuze naye nga tekamale nemugambi munange kati kikiri nti nemugamba gwe nno nze tomanyi wempita n'ebirala senga abantu mwenna mmwe mubeera kumpi nange nemundaba wempita ne famire yange eri emabega na famire eno ey'ekkanisa eteri eno yokka neyonna abantu abamanyi baŋŋamba ebigambo neŋga nti abantu bowe bandaba batya naye neŋŋamba mukama gwolina gwondabye neŋŋamba ono aŋŋamba nti kennakanyize katono ate ye taasi dembe kifuba kati maama ali wano bagambye alina kansa kakati mutwala kakati nkole ntya badde ŋŋamba kati ennaku ezo yazzeemu nankubira ngamba mukazi we agenda kuzaala nanga nti okimanyi abasawo tusaba emitwalo 4
luno nenekakabako nenjogera muganda ye muganda wange olina ekirwadde omukazi n'afuna olubuto ne lutuuka okuzaalibwa nnaku 207 osaba ssente ezimu namusumba sooka ovemu ebyo omukyala ali wano ne mugamba taata nkwegayiridde ku mulundi guno ndeka ne mugamba kubanga gwe kyendi eno tokimanyi nekyenjitamu alimu yankwirako ne mugamba no sibadde bulungi nawulira obadde mulwadde naye kati gwe musumba mbogo gwe ne bwolwala omuyamba bubi naŋŋamba nti njagala kubikozesebwa zimba mayinja ge walekawo buloka baŋŋamba nti wazimba ennyumba eyo yakabita wali buloka zaafika bunambanga bubi otuusalina mugandi ojjojjoono ne buloka naleeta kadayana ne mugamba katikko ogende bwatikke otuuka eri baatikka nga atudde wendi ng'alya bukajjo bwange bukajjo nga bwa nnyingo 2 ne muganda yepaasi obukajjo bwa nnyingo 2 nabozze nabo abaana banaakusekerera azekenze enjala ennuma akati dureeva yakola ekintu kyesirabangako bulijjo yamusuuza akenvu nina obwenvu ku lusalosalo lwange kagwanga katto kati bwakalaba namwe nsumba ne kano nkatutte ne muganda si kato naye ne muganda twala biva namuganda toswala yamugamba mpulira mukama akawulira kati kano katwala wapasita kano agandi nze singa nategedde kyalize nakunona akati naye we nategeerera yamwesibako yamunonera bwereere si byakasimbi neŋŋamba omuze oguvaayo n'abantu nebabulaba abeerweru kirala oba otegeera bw'atikka bulooka bw'atuuka eri n'azibala naga tezaaweze na 10 ziri 705 ne mugamba munange nakuwadde abamanyi ewange mumanyi bulooka ezirye nali ndowooza zizimba mu kalina kati njagala zikola mu kikomera kyange kwe namuwaatoole nga simubalidde kati aŋŋamba bwe zitaaweze ate anvunaana ne mugamba guwaze mubukajjo bunankani bali abaana bapakira kugenda kukola sente zaabwe tulina okugaa nti ziweze singa abaddewo n'obala n'ebirala neŋŋamba bannaani kakati mujja kukula abantu abo mujja basanga katonda abayambe baleme kuva mu baana bammwe kubanga eryo n'abaana boononeka ne batuuka ku sseera kimu najja nagamba maama ngaatamidde bandi maama mpayo ebintu 2 kati waliwo abaana abenuma wano abemmanga wano famire erinakumpigala enzigatamiivu famire yaabwe batunula b'amaanyi nankuyimiriza ne ku kkubo maama gyali ali eyo afa zuma maama afa alyali omuzeeyi taliiwo kakati adde twagalayo kasente tupangise emmotoka naye ng'anoonya zanguuli bali wano waffe kuline kuyirikkirira batambula era lumu oli bagwako ne bakusaba ku tteeni baba bazibu nnyo ate bwe bayitewo ne batalaba omuntu kebasobola okwetikka akatundika bakatwala bagende banywa so osabanga n'abaana bo katonda abayambe baleme kugwa mu ttuluba eryo mukama waffe yebaza katuddeyo wano bano bakoze etteeka naye etteeka balitadde kwani ku kabaka tuyisiza etteeka ali akati gwe kitwetaaga kutereka akabonero n'essiimu teriwanyisika tudduse mangu nnyo nagenze mu lugambo ne mbaleetera ebintu ebirala naye biyinza okuba nga bibayamba abamu edde nnyo mu mirembe gyange nga nkyali muto nkyasoma Wood Kampala Senior Secondary School bakwata omubbi akati bebakwata omubbi bano abakuŋŋaana okukuba ne bakuba n'anoga bwalumwa ennyo waliwo omuvubuka eyali active ennyo yakuba ennyo omwana bwazibula bwati amaaso ng'awulira alumwa n'agamba naye gundi ggwe naawe onkubye nga twabadde naawe ate nga gwe wadduse n'omunyago kati bw'omaze ogutereka okomyewo nkuba omusajja bamunyweza n'agamba naye simumanyiiko n'ebirala ono ng'ayongera kulumiriza jjukira kati n'emigono gimuvuddeko gizze kwoli abaaliwo ennyo abaawuliriza balaba n'oli amunonyeza agamba niye abadde yankuba ennyo ng'alowooza tebasobola kukuba
nenjiga omuntu akwerippako mu kaseera akati era kyenva mbagamba ebibakuba ababbi togendayo tebikwatako tegede kyeŋŋambye bagenda kuba omukazi emiggo akutunuulire yakukyawadde agalirayo muwala gwe gwonkubiza si gwaleetanga obubaluwa omusajja akubuukira ogenda okugira bwati akuba omuggo gumu n'ogwa wali n'ofu naye nga tegabadde mazima so ebintu ebimu temubyeteekangamu eyo tuvuddeyo tuyize n'agamba olunyiriri katugende ku lw'omunaana kale ayi kabaka lagira ekiragiro ekyo era ossa akabonero ku biwandiikiddwa ebyo bireme okuwanyisibwa ng'amateeka g'abameedi n'abaperusi bwe gali agatajjulukuka amiina kaakati kabaka daliyo kyeyavassa akabonero ke ku kiwandiikiddwa ne ku kiragiro awo daniyeri bwe yamanyanga ekiwandiikiddwa ekisibbwako akabonero n'ayingira mu nnyumba ye era amadirisa ge gaali gagguddwawo mu nnyumba ye nga golekedde Yerusaalemi n'afukamira mavivi ge emirundi 3 buli lunaku n'asaba ne yeebaza mu maaso ga Katonda we nga bwe yakolanga edda kati tunooti ng'okukkiriza kwa Daniyeri n'obuvumo bwe amadirisa teyagaggala yasigala ng'akola kye bamuganye musiba gyemesa kuŋŋaana naye njagala obbalaga nti waliwo embeera eyali ebaddeko ng'eyagala okufaananako eno enjawulo oli bamugaana kusaba fe batuganye kuŋŋaana gwe tebannagaana kusabaka tebannagaana kusoma bayibuli do ekyaba ky'obujeemu kikukuta osanga embeera erituuka eyo tetugenda okusingira ddala ffe nga tumaze okusitulibwa ng'ekkanisa erituuka naye kakati njagala weegendereze onywere mu kukkiriza kwo kuba eriyo abajja n'okukulandukirako ng'osoma bayibuli yawo ku lubalaza ng'oli wekka mulokole babaganye okusaba mugane nedda tebaganye kusaba ate kino kyenkola sisaba nsoma kitabo era nsoma bayibuli mugane nti ngulirayo amawulire nsomaago tokayana naye si mu ddoboozi bbi n'ebifaanana bwe biti naye ebyomulaba ajja kukukangakanga olina bayibuli tebazibaganye tebannatugaana bayibuli tebannatugaana kusoma bayibuli tebannatugaana kusaba batuganye kuŋŋaana n'ensonga etegeerekeka ti omuntu asobola okujja n'essenyiga ono omukaabu n'amukusiiga n'oddayo n'omutwala awaka abaana bo gonna ne bamufuna ne mutafuna buyambi ne mufiira awo so batuganye kuŋŋaana tebannatugaana kusaba tebannatugaana kusoma bayibuli tebannatugaana kuwulira njiri ku leediyo ey'omubuulizi gwe weesiga tebannagaana kuteeka mu butambi bumbogo bwe yabuulira edda obeere ng'obuddamu obulivaizi ng'obulira owulira esikatoloje mubatiza biki ebyo byonna bye tuyizeemu tebannaba kubanga eri abajja n'okuwulira eddoboozi lya tiviyo oba kompyuta yo oba essimu yo ng'otaddeko bwe ebyo tebabaganye kati naawe otya ennyo so totya ono ye baamugaana kusaba naye ye n'asaba ekiragiro kye baayisa singa ogenderedde kyalimu abantu bonna omuntu yenna alimu okulabika nga asinza Katonda omulala yenna newankubadde omuntu yenna nga kiringa ekizinga abantu bonna naye nga amazima agaali munda kyali kinoonya omuntu ogwo wano oyinza okuwulira nga baagassa amadiini gonna temukuŋŋaana paaka ne bazikwatako n'obutale naye nga banoonya gwe mulokole sitaani amanyi nti mulokole bw'omala olekayo okukuŋŋaana ojja kuddirira awaka owole kakati naawe mutebuka awaka toddirira Daniyeri ekiragiro yakiwulira ye yakiwulira n'afukamira wali waafukamira bulijjo agenda okufukamira nga amadirisa makule nga bulijjo n'asaba Katonda we sigala ng'osaba Katonda we sigala ng'okkiriza Katonda we ate buno bwe budde obw'okunyweza ennyo ekigambo kya Katonda kye wali owulidde naddala mu kamwa kange nga nkyogera ku lwa Mukama waffe Yesu ennyambala enneeyisa empisa n'ebirala byonna kubanga obudde bugenderera kati sitaani mugezi yaga ntokuŋŋaana eno gy'obadde obijja ewambogo tulire era oba onoobijjayo kati gwanna byowandiika mu kitabo ng'oddayo ng'okola revision ebikwata ku ssimu ng'oddayo ng'otulwa ku ssimu asobola obijja ku YouTube ng'ogendayo oteekamu ekigambo Ekeni Namugongo nga YouTube ekuyiira ng'olondaku message gy'oyagala obutambi bakyabulina bano baddokita abakwata gyeseerongule oba oleete flash yo babuteekeko beera awaka ng'okola otya osobole okutwala ekigambo kya Katonda n'okwenyweza
mu mbeera gye tutuuseemu. Tetumanyi oba enkya bagambira ddala nti n'okuŋŋaana awakanako wayo omulabe bayibuli egamba nti awo Kerode natta Yakobo bwe yalaba nga abantu bakisiimye n'akwata n'abalala bwe mwagendera ne Keefa ye Peetero abatti. Kati Sitaani agambye kino ekyakolebwa kisoboka. Ekkanisa zonna ziggadde okumala emyaka 5 kubanga kiteeberezebwa nti obuwuka bwekukuma waggulu mu busolya naddala ezo zemwazimbisa ebyuma bibeera kuli ne bibwako nnyo olw'embeera y'obudde ebisobozesa ekkanisa tezijja kuggulwa. Olaba bw'ogendeddeyo so Katonda atuyambe. Katonda yeebazibwe nti nali naakamala okubasomesa ddo essomo lyali kyagenda mu maaso nti gwe ekkanisa. Kati ekkanisa tebayinza giggala kuba yenze onzigala okubya masasi nonzijawo okuggala kino ekizimbe nekibagala kino tujja kuvaawo kifuuke ebbaala. Tuyinza n'okuba tetunnavaawo ne bakola effujjo ne bakikoleramu eno. Amiina. Naye gwe ekkanisa ya Kristo era gwe yeekaalu ya Katonda. Kati weefeeko okola ebiteekwa okubeera mu kkanisa ya Katonda, weefeeko okola ebiteekwa okubeera mu yeekaalu ya Katonda. Danyeri naggulawo n'asaba Katonda we nga bulijjo n'okumwebaza n'amwebaza. Abamu mwakolimidde dda Katonda mulimu kwemulugunya akalenze Katonda sikutegeera ne batugaana n'okusaba. Ate nga mu kusaba obadde tubadde tubeegayira wano Friday mujje nga waliwo eyannumba kati musoma Friday kiri kirya ne mutunuulira namuleeba nti yaneŋŋamba nti bano bankema bukemi nga bwe bakema Yesu mu night prayers ezibadde wano simulabangako. Kati ambuuza Friday tujje musoma n'ebirala. Kati eriyo abajja nga baagala kuwulira ogamba ki mu mbeera eyo oba bakuba obusimu nti bajja kubeerayo muteege. I don't know. So mwegendereze. Essaawa etuuse buli muntu okusumba obulamu bwe n'okunywereza mu Katonda kubanga okusumbibwa kukoze kutya tutuuse. Tutambudde ne balyoka basembera Lwe-12 ne boogera mu maaso ga kabaka ku kiragiro kya kabaka nti tewassa kabonero ku kiragiro nga buli anaasabanga Katonda yenna oba omuntu yenna ennaku 30 wabula ng'asabye gwayi kabaka alisuulibwa mu mpuku y'empologoma. Kabaka n'addamu n'ayogera nti ekigambo ekyo ky'amazima ng'amateeka g'Abamedi n'Abaperusi bwe gali agatajjuluko. Ne balyoka baddamu ne boogera nga bagamba mu maaso ga kabaka nti Danyeri oyo omwana omu ku baana b'obunyage bwa Yuda takulowoozayo kabaka newankubadde ekiragiro kiwassaako akabonero naye asaba emirundi 3 buli lunaku. Mukama yeebaze. Danyeri oyo omwana w'obunyage, ekigambo omwana w'obunyage kigambo baakikozesanga kujerega kunyooma. Abantu bakozesa ekigambo ekikunyooma weggwemu gwe kennyini. Omanyi okwenyooma nti kumenya n'okukkiriza kwali badde nako. Buli omu ng'agenda kuwasa n'aseka n'agamba gwe nange embwa zaako na bannange kakati ng'akireese kujerega. Mukama waffe yeebazibwe. Omuntu omu wano yatambula n'akola kampeyini yali nnene nga gitegeera nti abantu bennyini be baagyogera. Kampeyini yagikola mu balogole n'abatali balogole neewuunya n'agikola ne mu basumba. Abasumba abamu baŋŋamba oluvannyuma lw'embaga yaabwe naga nti nsumba ebala embaga Mukama yeebazibwe naye neyimusumba ng'olina olutale onzeye nagambe omuntu omu yajjawo n'atugaana agati oli byaliko tetumutegeera namutegeera oba omuwala agenda muwaayo buli ne mugamba ne mbabuuza nti singa abaddewo yali mukozi atya yali muwasizza nammwe babigamba ne mwewuunya nammwe ate embeewu era nalina omuwaayo era namuwaayo agamba kuga ebintu byekoledde yekka yamanyi bwe binaaba. Ne mugamba eyaŋŋamba ne mugamba nti kasite embaga mwagirabe ne mbagamba ate amazima ga Katonda omulamu embaga saagyekoledde nzekka embaga nagikola ne Katonda eyakola eggulu naki n'ensi. Mukama waffe yeebazibwe. Omu ng'amaze okuŋŋamba ekigambo awo ng'eneetera okubaawo
Omusumba Mbogo toyagala kugenda mu nkuŋŋaana za mbaga za banno onookola otya ku yo ne mutuna ne mugaa nti oyogedde ebyo naye tomanyi nnyo bwakandaba ebbanga siddemu ne mugaa naye ekirungi kyekino mwenna ne bwemutaabeeko solongazi Katonda nga ajja kubaawo mbaga ejja kutambula bwe yaggwa nalubulwa amaanyi agamugamba nti teyatambula nenkireka nga nti ndowooza emyaka gye mikulu mu okulowooza kyeyalabye manya nti Katonda yabaddewo Mukama waffe yebaze. So challenges ezo zonna gyeziri mu nsi Mukama waffe yebaze. Challenges gyeziri mu nsi nawulira ebigambo nembiwula mu bantu abatali balokole naye abamanyi abantuukira empola ne bagamba nti ewa omuntu omu yatugambye bwati nagenda okulaba n'omulala akyogera nga n'omulala ng'omuntu omu ye yakyogera ningayiyo omuntu n'amala obudde bwe n'essaawa agenda ayogere ng'ayogera n'atuuke ne ku batali bakkiriza neŋŋandi kaakati oba oluvannyuma lw'embaga ate oba ali batunulako atya Mukama waffe yeebazibwe. Ebintu ebimu musirikanga bw'oba tolina kyakola okolanga otya musirikanga n'obireka ne bigenda bwe biti Katonda ayinza byonna n'akola atya oba biyinza okkulumya omutima biyinza okkuswaza mu bantu ate ebintu byakula bulala bw'ogezaako okulumba kyolumba ne kitakola bewakozesa ng'olumba ate baddira gwe ne bakuggyako engule n'ekitiibwa kyo ne kifa n'ebirala Mukama waffe yeebazibwe. Nange okuva olwo talina abantu bentunuulira nenseka neŋŋanga kati ono Kapere yali akola nekino nekino ng'alowooza kiki baana bagamba mulaba Mbogo naye temumumanyi nnyo mundabirawo temumanyi attachments zange temumanyi mikwano gyange timumanyi oli ava eri nadduka nekino n'alowooza nti ye yekka mu nsi g'olinanga omukwano ati bw'atabeerawo bintu tebibaawo nedda ssebo era naawe totyanga abantu bonna bwe bakwabuliranga okolanga ekintu ekyo mukulu Stephen nkigambye gwe okusinga mu bakuŋŋaanyi wano okolanga ekintu ekyo mu bulamu bwe weekwate Katonda mu bulungi ne mu buki Katonda agenda kukubeererawo nekino kankyogerere wano bantu mukubirizibwa kaakano okusaba n'okusiiba kirungi nnyo musabe musiibe naye ne kano mukawulire okuva mu Mbogo temujja kusaba na kusiiba ne mubotola olw'okuba musaba olw'endwadde n'ekizibu Katonda aga nti be balabye ennaku lwe bakola batya naye mugezi mufuule Katonda mukwano gwammwe not because olina ky'omwetaagako naye Katonda abeere mukwano gwo mu bulungi ne mu buki omusajja bamuyitako abakuukwaga nti ennimiro zange zonna ne bwe zinaakunkumula ne zitaleeta kibala neki ebisibo byange ne biggwawo embuzi ne ziggwawo nti ne ziggwawo ndiga ne ziggwawo na biki bumyo ne buggwawo Katonda ajja kusigala nga Katonda wange Yobu n'agamba bw'ati nti abange newankubadde mmwe musaakiriza mugamba nti anzita naye era nze nja mulindirira ye Katonda wange kuba omusajja atatya Katonda tagenda kutuuka mu maaso ge naye ng'ayogera yeetakula awunya amabwa biki n'aga nti mwogere bye mwogera naye Katonda tannankuba muggu tannankola bw'ati n'asigala nga Katonda ye Katonda we. So times zino ezimu ebiseera nga bino bijja n'okutunuulira okukkiriza kukuli ludda wa Mukama waffe yeebazibwe. Gwe tonoonya Mbogo noonyaani Daniel n'asigaza omukwano gwe yali yagukuuma dda jjukira eri nga bamututte mu kolegi ne bawa emmere ya kabaka okulya n'agaana n'alya ebijanjaalo awo wonna akuuma omukwano gwe naani kati bino bigenda okujja bamusuule mu mpologoma tomulabanga apapa okusaba era okusaba kuno kwe yasaba Bayibuli tegamba ti bwe yawulira ekyo n'asaba nnyo akutule empologoma nzibe enkuku kati abantu batandise ddabale kukama ekiragiro kino tukijjawo tukimenya waapi mwali badde mwakola dde omukwano naani ne Katonda. Essaala zino ze mupapalanga embeera ezze za butaliimu za kutya kwennyini
nza n'okumaliza nga weerabidde we sitaani nawe tulekeeko akaseera nga naye omugaseemu mubaosaba omwegayiridde. Kuuma omukwano gwo ne Katonda abeere mukwano gwo. Mu nnaku zembi Katonda abeere mukwano gwo. Mu nnaku ennungi Katonda abeere mukwano gwo. Ate Katonda asinga nnyo mwagala ennyo mu nnaku ze ennungi. Oba okitegedde? Abasajja abasinga nga nange mwendi Katonda ansaasi tukakkana nnyo awali bakazi baffe. Ekirwadde nga kyakutteko ng'ekyo oyagala obuyambi, oyagala kusembereza akalobo ofukemu omusulu. Maama w'abaana siiti wandeeta akalobo. Naye nga bw'oba omulamu baaba akuyita ogenda tewaliza nfu tomanyiira ebirala. Kasijja bwe kakwatako oyagala akuyisizeeko awo ekiwero ku buliri n'ogwonda naye tolowooza nti busibu. Aba ategeera naga nti ono nno. Era ye musaala ze naga nti Mukama singa oba omutukuumiranga nga mulwadde n'agondako. Ezo ensaala gyezimwali muzuddeko. Abakazi basaba naga nti taata omwami tomuwa ssente nnyingi ojja kufa embiggo wano. Bw'afuna afuma buli kitonde kyonna abaana basamba omukyala n'amukuba. Bwe zikeewa omukyala olinayo oba omutwalo oba ogunyambise n'agugira nga njize beera atuula wansi n'agonda bw'ati. Bwe zigwa mu mpale wootegeerera aboggolera eri nga jja n'omanya nti ne bamanya abaawaka n'abaana oli kati alinassire. Katonda tuleme kuddukirayo lwa biki. Katonda abeere mukwano gwaffe n'okusingira ddala ffe nga tuli bulungi. Ate bwe tunaabanga obubi mukwano gwaffe ajje mu bubi bwaffe. Mukwano gwa Danyeri bamuyita Katonda yajjanga obubi buzzi bamusuula mu mpologoma ye yamusookayo n'azimba lupapula obulungi ate era ne muddayo mu bakatonda bali. Mukama yeebazibwe. So Danyeri ne balyoka basembera ne boogera nti okay tweyongeddeyo tugenza mu lunyiriri lwa 13. Ne balyoka baddamu ne boogera waggulu ne bagamba mu maaso ga kabaka Danyeri oyo nti Danyeri oyo omwana w'omubunyage wa Yuda takulowooza ayi kabaka newankubadde ekiragiro kyewasaako akabonero naye asaba emirundi 3 lunaku. Kati okusaba kwa Danyeri bano kubakola ki? Okumanya ensinzi mufiirwa ki bw'asaba? Naye fitina ennugu n'ebifaanana bwe biti. Kati kino kyama kya bujeemu naye nga kikozesa abantu kyekiriwo n'olwaleero. Kaakati gwe toba mujega kuwuliriza temukuŋŋaana, gwe wundu w'okuŋŋaana ne Katonda. Kubanga ekyo nakyo Yesu yakiraba nakyo n'akyogerako naga nti ng'oyingira mu bisenge byo nga weggalira onaawulira ebisabibwa mu kyama ajja kukola ki? Bw'olaba embeera ekususeeko baganda bo kuba n'abalabe b'omuntu banaabanga ba mu nnyumba ng'oyingira mpola ne Bayibuli yo zizi n'endala mwasisa ku ssimu nga weggalira mu kisenge ekyo ng'osoma. Toleekaana, toyimba, tosaba ssaala za kuleekaana ng'ovaayo ng'omaliriza ekintu kyo. Gwe ng'oyongera okulaga obulamu bwo nti buli ne Katonda ne mu bikolwa byo ng'oyongera okwenywereza mu ki? Kubanga tewali ajja kukukubira kikolwa nti ate tewayenze. Kitaawe nakube mwana gwe toyenda kirabika walokoka. Mwana gwe n'otonywa mwenge kati buli kyebaagaana osobola okukikola. Bano ne bataakukuba mikko. Mukama yeebazibwe. Neeyongeddeyo katono njagala kumaliriza mugende. Agamba ne balyoka baddamu ne boogera ekyo twakimaze. 15. 14. Awo kabaka n'awulira ebigambo ebyo n'anyiiga nnyo n'ateeka omutima gwe ku Danyeri okumuwonya n'azibya obudde ng'atega n'okumulokola. N'anyiiga nnyo okunyiiga tanyiikira Danyeri eyamenya ekiragiro naye anyiiga lw'abasajja bano n'aga nti okay bano baabadde bankozesa kutula ddiiru yaabwe bantaddemu kakunizo kati n'asala amagezi awonyaani. Oyo yennaani Katonda Danyeri gwabadde aweereza bulijjo. Lowooza nti ejja kutandika leero okumuke n'ebirala. Tandika nga weetegekera embeera yonna oba erijja myaka 10 egijja mu maaso oba 5
embeera ejje bwe kusange ng'oli naani ne Katonda ng'oli mu ddya wafumbirwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna era nga wakola endagaano eno abantu gye bakola ne babbaabo mu bulungi ne mu bubi nga mu bulungi ne mu bubi Katonda ye Katonda mu bulungi ne mu bubi ng'otambula ne Katonda yakola eggulu n'ensi mu bulungi ne mu bubi omutima gwo nga gukkiriza Katonda yakola eggulu n'ensi mu bulungi ne mu bubi ng'osanyukira Katonda w'ennaku zonna Katonda tagenda kuwabwira embeera ne bweneekaawo etya Katonda agenda kusigala nga Katonda wuliriza embeera bwekaawo nti awo kabaka bwe yawulira ebigambo ebyo n'anyiiga nnyo n'ateeka omutima gwe ku Danyeri okumuwonya n'azibya obudde ng'atega n'okumulokola kabaka ono obuyinza yalina bufaanana butya kabaka omulambo w'ensi n'otegana olunaku lulamba onoonya bw'onoolokola omuntu nga bajuniya bo bakutega ekintu kikunywezezza ono naye yali kabaka atalina maani kitegeeza nti kabaka ono yali influenced yali wansi w'obufuge bwa sitaani ate n'akozesa bajuniya okumuteeka mu kaki mu kakunizo oli nange gamba nedda nti awo abasajja abo ne bakuŋŋaana eri kabaka ne bagamba kabaka nti tegeera ayi kabaka nga nno lyetteeka ly'Abamedi n'Abaperusi nga tewali kiragiro newankubadde etteeka kabaka lyanyweza eriwanyisikika kabaka n'alyoka alagira ne baleeta Danyeri ne bamusuula mu mpuku y'empologoma kabaka n'ayogera n'agamba Danyeri nti Katonda ogwoweerezanga bulijjo oyo anaakuwonyanga ne baleeta ejjinja ne baliteeka ku mulyango gw'empuku kabaka n'alissaako akabonero ke ye era n'akabonero k'abaami be ekigambo kyonna kirema okuwanyisibwa eri Danyeri kabaka n'alyoka agenda mu lubiri lwe ekiro ekyo n'atalya mmere so ne batamuleetera bivuga mu maaso ge n'otulo ne tumubula awo kabaka n'akeera nnyo mu makya n'agolokoka n'ayanguwa n'agenda ku mpuku y'empologoma awo bwe yasembera ku mpuku awali Danyeri n'ayogera waggulu n'eddoboozi ery'ennaku n'ayogera nti Danyeri ng'omuddu wa Katonda ali omulamu Katonda ogwoweereza ayinzizza okukuwonya mu mpologoma Danyeri nga musanyufu ddyo Danyeri n'alyoka agamba kabaka nti ayi kabaka obeerenga omulamu emirembe gyonna Katonda wange yatumye malayika we n'azibowa emimwa gy'empologoma ne zitankola bubi kubanga mu maaso ge nalabikanga siriiko kabi newankubadde mu maaso gayi kabaka sikolanga kabi kabaka okimanyi bulungi sikwonoonanga naye ne Katonda akimanyi akuuma records therefore abo bonna bwe bakoze effujjo lino naye kyeyakoze yatumye malayika omu tekyetaagisa na bangi ne bazima obumwa bw'empologoma twesudde muno n'empologoma nga tukyakala ne Katonda wange so sirina kabi konna era bambi onkwasizza ennaku katoloze nti obukuba bwali bufuuyiridde ku makya kabaka ng'olabye n'obudde n'ebisuutu n'obukuba kuno bwonna nasuze bulungi nnyo Katonda wange teyalabye mutawaana Katonda akutunuulira aleme okulaba omutawaana gwonna gwo abantu ne bwe bali kupangira ttanuulu efaanana etya Katonda wo nga talabye butali butuukirivu kuggwe ogenda kuwangula Mukama waffe yeebazibwe kabaka n'alyoka asanyuka nnyo nnyini n'alagira okujja mu Danyeri mu mpuku awo Danyeri n'aggyibwa mu mpuku so mpaawo kabi konna akamulabwako kubanga yali yeesize Katonda we kabaka n'alagira ne baleeta abasajja abo abaloopa Danyeri ne babasuula mu mpuku y'empologoma bo n'abaana baabwe ne bakazi baabwe empologoma ne zibayinza ne zibamenyaamenya amagumba gaabwe gonna nga tebannatuukira ddala mu mpuku awo kabaka Daliyo n'alyoka awandiikira abantu bonna ab'amawanga n'ennimi abatuula mu nsi zonna emirembe gyeyongerenga gye muli nteeka etteeka mu matwale gonna ag'obwakabaka bwange abantu bakankanenga batyenga mu maaso ga Katonda wa Danyeri kubanga oyo ye Katonda akola atya kubanga oyo ye Katonda omulamu era omunywevu mu mirembe gye gyonna obwakabaka bwe tebulizikirizibwa n'okufuga kwe kulituukira ddala ku nkomerero olwa 2007 mubijjamu ebigambo awonya era alokola mubiyogera nti alokola era awonya olwo n'aga nti awonya yasooka okulaba ng'awonyezza musajja we ekirala amulokodde amiina
naga nti oyo awonya era alokola akola obubonero n'ebyamagero mu ggulu ne ku nsi eyawonya Danyeri ery'amaanyi g'empologoma bw'atyo Danyeri oyo n'alaba omukisa mu mirembe gya Daliyo ne mu mirembe egya kabaka eryaddawo gwe bayita Kuulo Omuperusi. Mubuulizi agambye tewali kiriwo ekitabangawo na buli kiriwo kyamala dde okubaawo. Kyetuyitamu Danyeri yakikola atya? N'akifiiramu bweyenywereza ku Katonda yayitawo nga ye muwanguzi. Enjiri y'okunywerera ku Katonda ne kyeyayitamu n'efuuka enjiri. Kabaka n'agyasanguza n'agandi meni ono gwe tulabye ono ye wanjawulo awonya n'okulokola akola atya? Okusooka byonna ye yennyini mulamu. Ekyokubiri ye yennyini awonya era akola atya? Alokola. So ladies and gentlemen, mumukkirize n'agamba abalabe ba Danyeri mubakwale mubasule ne basula empologoma ne zibalya n'abaana baabwe ne bakazi baabwe abaana baabwe ab'obulenzi n'ab'obuwala naye ebirala byonna nga tebannatuuka na wansi ne baliibwa empologoma. Danyeri yasulamu ne zitamuteekako wadde ebigere kubanga yeesiga Katonda we. Ennaku eziringa zino tusobola oziyitamu singa obulamu bwaffe tubumalira mu kwesiga Katonda naye nga tumwesiga mu out of season and in season, mu bulungi ne mu buki. Embeera ng'eyonoonese embeera nga nnungi ng'oli mwavu nnyo ng'ofunye ssente nnyingi Katonda waasigale nga yaani walema okubeerawo embeera ekusuuza Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Nabagamba mujja kugaggawala wano temukeerabiranga akakantu kakantu mukajjukire nti mujja kugaggawala. Amina. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda ajja kubagaggawaza ne bwe mugaggawalanga temwerabiranga Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda ajja tuyisa mu mbeera. Nze ndabye embeera mbadde mulwadde ebbanga liryonna naye sigulangayo nkota ya mmere kuva lwe nalwala eri yonna gy'onzijukira gyewandona kuntwala ewaddwala era nemmere kati ate nembeera bwe yagasseeko ate nenyongerako ssente. Abantu abatampeerezanga ku mma ne bampeereza ku ssente musumba nga nti kiki munandina kameseji kensindise musumba embeera eri bubi nenga ndi musumba wange abaana bakomyewo bonna awakane musumba oyinza okulaba meseji nga nnenenene ezimu ziva mu Uganda endala zivudde bweru wa Uganda ate zikyajja bwe nkulagako weewuunya kati temutyambeera mutye Katonda. Katonda agenda tukwata. Katonda ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Katonda eyaziba obumwa bw'empologoma ne zitakola bubi Danyeri ng'ate baali bazisuzizza enjala ebyawandiikibwa ebitali bitukuvu bwe bigamba for 7 days ne zitamuluma. Ye Katonda ali naawe, ye Katonda gwe wakkiriza. Abaleekaano ojja bawuli mwenna mwesigwirire ku ebyo ebigambo bya mbogo. Gona muleme mujja kubona abono kirabe tebagamba muzaale ng'obumyu. Kati mutuuse okukafiiramu. Katonda yafudde. Muza wonna w'oli 7 2 oba 7 5 6 7 2 7 ng'ombuuza ku byenjogedde mbivunaanyizibwako era nze nnina okubyanukulira ate tobuuza mukkiriza mulala wala. Ate musoma yagambye bw'ati ne buuza mbogo kontakiti zange nzikuwadde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.